شيخ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تباني زبوك ليتي. بنانجي نانجي نمساني فنيو. Era sijja kukoowa kubeebaza kanneebaze Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nti akyatuwadde oera obulamu era mbeebaze olwa programs zino ennungi era ne prestige mukoddomi wange Haji Rashid Ssenyonga ngamba nti genda maaso ne programs zino n'enteekateeka ennungi Allahumma amin. Mpozi ngabo yanjudde ensonga lunakulwe eggulo twayogedde ku buvunaanyizibwa bw'abazadde mu kugatta abantu bano omwana w'obulenzi n'omwana w'obuwala ng'omusomo ogwo gwagoberedde mukyala ki gwe tuwasa mwami ki gwe tufumbiza. Mpozi we twadde tufundikira omusomo gwaffe ogw'eggulo twagufundikidde n'ekyafaayo kya Nabi Ibrahim alayhi salam n'omwana we Nabi Ismail alayhi salam omukyala mutabani w'abakyala ababiri be yalina eyasooka yali mubi owookubiri yali mulungi omubi taata we yamuwabula n'amugamba nedda kyusa ate naye n'agonda kyusa omulyango gwo n'akyusa n'amanya nti taata amugeye nti omukyala si mulungi owookubiri n'alabira ddala nga ye mukyala omulongoofu n'agamba nyweza omwango gw'omulyango oba omulyango gwo naye kyenjagadde okukoonako oba okuyunga ku kyafaayo ekyo nti mu bigambo omukyala bye yayogera eyasooka taata gwe yalaba nti si mulungi temwali mu kwebaza si Katonda ndi kusiima mbeera si bbaawe nti ayina kakwega omusajja bambi amenyeka akedde agenda okunyoonya riziki oluusi egaanye tomanyi bw'agiyiya naye abakyala bambi oluusi bamalamu amaanyi era ensonga eno tulina ogikoonako nga tugenda okwogera mu mpangala y'abafumba ababiri omusomo gwaffe ogw'olwaleero biidhinillahi taala. Abakyala bamalamu amaanyi batya? Abaami tebenkana mu nfuna. Kituufu. Wabula bambi omukyala abeera n'omwami we, omwami we n'agezaako okulafuuba n'akole kyonna ky'asobola omusanyusa. Bw'obeera ng'omwami tatuusa buvunaanyizibwa bwe, oyo si mulwanirira. Era mulyaza amaanya era ewa Allah subhanahu wa ta'ala ayina omusanga aliguwoza. Naye njogera ku musajja bambi alwana okukola ekisoboka kyonna asanyusa omukyala naye ng'obusobozi bwe Allah subhanahu wataala alina bwe yabugerera naye omukyala ne bw'abeera ng'ali bulungi era manya nti alwana okubeera nti nno akola okufuna kyaleeta awaka ku lw'obulungi bw'amaka naye kimalamu amaanyi nti abakyala abasinga talabirawo tewali n'akatono omwami ajja bambi n'akaveera kasobodde okufuna n'atuuka wali omukyala ng'asazeeko baalaba tivi tasobola nagamba nti nno amuzaamu amaanyi nti oba kamutikkulwe bakulikayo amuntu era bw'agenza n'amugamba nti maama gundi tondabye mbuki ky'otalina tomanyi bulijjo w'obiteeka kwegamba embeera emalamu amaanyi era gye njagala tutandikireko nti ate ku sayidi endala kiba kya bulyaza amaanyi eri omwami naye ate kiriko ekibonerezebwa Allah subhanahu wataala bw'abanga omwami yakikola nga omukyala munnanga alina byalwana naye okugira omwami n'ateebaza nakyo kibi naye olw'okuba kisinga kubeera mu bakyala nabbi sallallahu alaihi wasallam muhadithi etuusibwako Abdullah ibuni Abbas atunyumiza n'agamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti uritu nnaara falam ara mandharan kalyaumi qattun afda nti Katonda yandaga omuliro yamulinyisa eggulu n'amulaga ku biribaawo oluvannyuma n'amulaga omuliro abantu abali mu muliro nejjana naye agamba nti nalabe omuliro saalaba kifaananyi kitiisa ng'embeera gye nalaba mu muliro naye mu byeyalaba agamba nti waraaitu akthara ahliha nnisa nalaba nga abantu abasinga obungi mu muliro be bakyala qalu bima ya rasulallah ne batya ne babuuza nabbi nti lwaki abakyala be bagenda okusinga mu muliro nabbi sallallahu alaihi wasallam n'abaddamu n'abagamba nti bikufrihinna al ashir nti abakyala
bawa kugamba bera bidanyo yakita kuwakanya bawakanya nyo oba tebakiriza ku appreciating abirungi ebiba bibakolebwa wabawo embera yonebe tusewo maka omukyala akulangira buli kimu bukyango nje wafe waliompa dekachi nebo bango birina bijja kukalubirira okubala lenga yalaba ate musajja tusobola bibala omusajja mutufu obala byaki kakati Nabi sallallahu alayhi wa sallam achava amalai wa muhadithi. Buya wagama nti bawakanya bikufrihina. Bamu buza chechi joba ingizo mulilo mbunji webutio. Na agama nti buwakanyi buwawe. Basuhaba no nibaloza nti kuwakanya Allah subhanahu wa ta'ala. Nibamu gama nti ya Rasulallah. Bawakanya katonda. Na agama nedda si kuwakanya katonda. Bawakanyi ebirunje yu haiba kore dua bababa abwe. Naagamba nti lau ahsanta ila ihdahunna dahara nti ekijjo kuleetera abakyalo kuyingira ennyo omuliro nti omukyalo osobola omukolera ebirungi okumala omwaka mulamba agamba nti thumma ra'at minka shay'a omwaka nga guggwakaawo naakulaba mwaka bikamu bwe kati agamba mukyala naagamba mara aitu minka khairan qattu toyina kalungi kuwali onkoledde bukyatufumbiriganwa Nabi sallallahu alayhi wa sallam ya gambo iyo echo chibi era ejja kubera ensonga ejjo kuyingiza abakyala omuliro mu bungi lwaki tubyogerako leero nti omukisa gw'okwetereza weguli gw'omukyala ali eyo ogw'omuze gw'ejjeemu ogw'obuta appreciating abbaawo tomanyi byakola tomanyi bwalwana kyonna kyaleese mu mbeera ye muzzeemu amaanyi omusabire n'edduwa asimbule ekigera awaka ngomusabidde neddwa nti taata gundi Allah akusaasira olunaku akute aye Allah akutere mu baraka akwanguyiza olunaku obeere ng'otufunira ebirungi ebya halaali naye omukyala omwami agenda ku makya omuwerekeza bigambo byakumumala mu maanyi omutumye eggulo n'atabireeta maama kw'otandikira ne nga tumanyi bambi lwaki teyabireese nabi sallallahu alaihi wasallam mu hadithi endala n'agamba nti la yanduru llahu ila mraatin la tashkuru lizawjiha nti Allah subhanahu wa ta'ala kunaku lw'enkomerero tajja kutunula ku mukyala eyalinga ku nsinga teyebaza bbaawe manyiki ekitegeeza ogamba nti Allah tajja kutunulako kikole kikube mu bifaananyi ate nga Allah subhanahu wa ta'ala takubirwako bifaananyi naye ku bifaananyi ebyawaka n'ogamba nti nva mu maaso sijja kuddamu kutunulako nga ogambye gwe nga omukulembeze wa waka oba mukulembeze ku ddaala erya waggulu kuli lyo mukamawo bosi wo n'agamba nti sagala kuddamu mva mu maaso sagala kuddamu kutunula mu maaso kinene naye ate nga Allah subhanahu wataala butya nga yakyogedde kale Allah subhanahu wataala bw'atyo ku lunaku lw'enkomerero abakyala abateebaza babbaa baabwe tajja kubatunula mu maaso kitegeeza kikolimu kitegeeza kubeesambira ddala kitegeeza bibonerezo naye ekitera okuleeta abakyala obuzibu obuva okugwa mu mbeera eyo nti bambi abamu baagala nnyo okwegeraageranya ku bannaabwe n'abalala kakati bankoledde kino abeera bwe kibeera nga ku musajja alina abakyala ababiri oba abasatu omukyala asukka kw'omu mutuufu okwegeraageranya kubanga kikakata ku musajja okubeera omwenkanya wakati w'abakyala be naye abeera ne mukwano gwe bawa mukwano gwe akola mulimu mulala enfuna ye endala ne bbaawe endala naye ayagala afune nga mukwano gwe byafuna ate nga bbaawe oli bamugulidde emmotoka naye gy'ayagala akuteeka ku pisto afunye essimu empya latest yakafuluma n'oli gy'ayagala bambi oluusi ne bbaawe ne bbaawe tasobola oluusi gigula naye ye agyagala kakati ekyo kireetera abamu okubeera nti nno abakyala tebasiima ate abalala kyekiri kyetugambye nabbi sallallahu alayhi wa sallam kyeyayogerako nti ebirungi ne bwaba nga abirina ne bwafunayo akabi kamu nga byonna byonna abyerabira kale tugamba olw'obulungi bw'amaka amalungi ge tuzimba mu Uganda yaffe ennungi twagala Uganda etebenkedde amaka nga ate ejja kuva mu maka agatebenkedde ekyo nakyo kikulu nnyo abakyala bayige okwebazaako ku babbaa baabwe mu byonna byebabakoledde omukyala buli wafunamu okunyiiga kwonna kuba obulamu tebusobola genda bwe buti bulimu obuko n'obuserenge n'obusozi wafunamu okunyiiga kwonna anoonyeyo akalungi bbake yali amukoledde bwe kiri ddala bwabaawo ekibi kyakoze ekimu mu birungi ekikumi kibuusa amaaso
ogame nti bambi alabika tagenderedde omukumu olereza okwo kujja kuzza omukwano n'okutweleza embeera nga twagala amaka agessanyu. Allah tusaasire. Amina. Kakati olwaleero nga batugambye tugenda kwogera ku mbeera y'okuwangala. Wetuwangala ewakaawo. Wiki ewedde waliwo omukolo gwe twaliko, waliwo mwannyinaffe gwe twali yali afumbirwa, twali kunnika. Allah amuteremu obwangu wamu n'ebbaawe abawe obufumbo obulungi. Kakati twali ne muto wange Sheikh Imran Salimina ku Supreme Council ne Sheikh Swaleh Munabugerere. Kakati Sheikh Imran Salimina n'akuba ekifaananyi naganze nnyina abakyala amaka ge mmanyi. Omwami n'omukyala embeera gye beeyisaamu n'ebigambo bye boogera, omuntu bw'abikopa n'abireeta ewuwe, amaka ge gasasika mu lunaku lumu, naye ate nga bubali bwe bulamu bwe bawangaaliramu. Ne mugamba ngaki? N'agamba nti waliyo amaka omusajja waba ayita mukyala wagambwa gwe, n'omukyala n'ayitaba n'agamba obadde ogamba ki? N'omukyala bw'amuyita n'akuba essimu n'agamba nti ambwa gwe nno kino tekiriwo na kiri. Omwami n'agamba nnyabo kandeete. Kakati ne ŋŋamba abaana bwe babeera mu makaago ng'ebyo bye bawulira ddala mugigi ki gwe tutegeka omupya gwa Uganda enkya, si bye babagenda okuvumira abantu ku mirimu nga babayita mbwa kuba baakula balaba nti tekiriimu kantu. Ate n'ekirala kye abazadde kye baba bamanya nti enneeyisa gy'oyisaamu maama w'abaana bo oba omukyala empisa gy'oyisaamu taata w'abaana bo naye bwakula bwajja okukola. Bwakula bwagenda okukola. Anti gwe kyokulabirako kye ekitandikirwako. Kale we tugamba nti ebintu bino wadde abamu babirina abamu ne balabanga ebitambuza obulamu. Awuli ayinza n'okunyumizanga nzowanga takirinaako buzibu ne bwemuyita mbwajja. Naye omusajja ayinza okuba yasirika busirisi okuuma emirembe ewaka. Okuuma emirembe kyaganagamu n'omukazi tunaayomba tunaakomawa. Kale bannange tubyejjiremu ddala tubeerenga amaka tugazimbira ku musingi omulungi ekyokulabirako ekirungi ffe ng'abazadde nga tutambuliza bannange ensa kikulu nnyo, obuntu bulamu kikulu, empisa kikulu nnyo. Allah subhanahu wa ta'ala olaba aziteekako obuntu bulamu abuteekako empeera esinga ey'omuntu omusaaza asaala ekiro matumbi budde n'omuntu asiiba sunna buli lunaku. Nabbi sallallahu alaihi wasallam kyava agamba nti wa innal abda la yasiru bihusani lkhuluqi, nti omuntu Allah amusitula amadaala olw'empisa ennungi darajata swaimi lqaimi, n'afuna empeera z'omuntu asaala buli kiro matumbi budde asituka n'asaala tahajjudi era n'amutuusa ku ddaala ly'oyo asiiba sunna buli lunaku naye lwa mpisa nungi. Kale tugamba nti tubeere nti amaka gaffe tugatambuliza ku mpisa nungi kubanga va kwono gwe twogerako omubeezi wo waawaka partner life partner gw'oli mwami ye mukyala oba mukyala gw'oli mwami naye empisa ennungi Allah subhanahu wa ta'ala yatulagira kubeera n'abantu ba mpisa nungi kati butya kwona akuli awaka naye ne mu mbeera eya bulijjo. Allah katunuulira mu suratul kahfi aya nkaaga mu mukaaga Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza ekyafaayo kya nabi Musa alayhi salaam ne Khidr agamba nti hal attabiuka ala an tuallimani mima ulimta rushida, yagala okutambula n'omuntu omulongoofu n'amugamba nti nkugoberere obeeko ky'onjigiriza mu ebyo Allah subhanahu wa ta'ala bye yakuyigiriza, anoonya buluŋŋamu kutambula na muntu mulungi. Allah subhanahu wa ta'ala mu suratul kahfi aya 28 n'agamba nti wasbir nafsak ma'alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha, nti omuntu gwosaana okubeera naye gwosaana okumalirako obudde bwo nti otambula naye kompaniyoni wo aina kubeera atya. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti beera nga wekwata kwabo abasinza Allah subhanahu wa ta'ala olubeerera matumbi budde misana kiro yuriduna wajhahu, nga baagala kyenyi kya Allah subhanahu wa ta'ala, baagala kusiimya Allah, baagala kusisinkana Allah subhanahu wa ta'ala nga abasiimye. N'agamba nti wala ta'du ainaka anhum, abo tubajjanga k'amaaso tubavangako. Allah kye twagala mu ekyo nti ne mu bulamu obwa bulijjo mu bantu abatabeera naawe saawa binanga bwe bagamba 24/7
nga mukyala wo oba nga omwami wo Allah yakugamba kubeera n'abantu balungi ne butyono gw'obeera naye gw'owangaala naye okusinga ne taata wo ne maama wo Nabi sallallahu alaihi wasallam hadithi endala era ng'atulagirira obukulu bw'okubeera n'omuntu omulungi nga tugamba bw'abeera olinga alina kuba mulungi naye butya gw'obeera naye yatukubira ekifaananyi ky'omuntu abeera n'omuntu omulungi ow'empisa ennungi n'agamba nti abanga asitudde akawoowo tosobola muviirako awo ne bw'otaakatwale kuwa cupa onaagenda n'akawoowo ne kasimera akalungi era waliwo gw'okwatako mu ngalo bw'oti n'osigaza akawoowo aha naye ate butya ng'ogenze otudde na mukyamu bwero jja kuwaki ekitone ennyo bajaga gundi atambula ne gundi olero yigayo ku mpisa empisa envundu zona neza otalina ne bajja kulowooza nti ozirina abaganda balina olugero lwebagamba nti ekwata omwami tereka mukopi ku kyalo anti omwami w'ekyalo bali bagamba omwami w'ekyalo nti akulira ekyalo kasaba ng'alina empisa embi kitegeeza n'omukopi ono atandikirwako wansi nti bajja mukoppa nga bambi balaba balowooza byakola byebyo kale ku nsonga yaffe eyo empangaala y'omu maka twogera ku kintu ekikuuma omukwano ogwannamaddala wakati w'abafumbo ababiri ekiteekeddwa okuzimbibwa ku mukwano oguli pyuwa lwaki munne wamuwasa nga tomwagala lwaki munne wamufumbirwa nga tomwagala bwoba mwagala mu sente wandikoze bukozi bizinesi bwoba mwagala mu kitiibwa wandibadde osobola okigenda weesimbewo bakulonde naye bwoba osazeewo okubeera mu bufumbo omwami wo oba mukyala wo manya nti nno olina okubeera ng'omwagala ng'ate mu ngeri ey'okukwatagana mu mukwano mufuuke mukole amaka ag'essanyu ate mufuuke ekyokulabirako eri abaana muyina abaana be mugenda okuzaawo ngate mwagala nabo babeere bantu balamu maaso bwe kiri ate nga mukusika mubireeta omukwano gamba bwe kubanga kuwaayo munno kumwagaza naye awulire nti ddala omuntu gwe nnafuna bw'oba olina beeranga omuwa ebikolwa byo bibeere birungi beera musaasizi gy'ali beera kwe gamba olubeerera omusinkana ne smile n'embeera ne bw'eba ekalubi ebizibu by'omulimu tolina bimalira waka kubanga bw'onaabitambuza awaka bambi omukyala gamba ajja kubeera mu bweraliikirivu oba omwami okubeera mu bweraliikirivu wabula beera mu mbeera eteeka mu munno essanyu Allah subhanahu wataala gwe yakuwa okuwangaala naye Allah subhanahu wataala kyava agamba mu suratu nisa aya ya 19 nti wa ashiruhunna bilmarufi bakyala bammwe muwangaale nabo mu mirembe embeera ennungi Allah subhanahu wataala gyatulagira mukama waffe nabbi sallallahu alaihi wasallam naye n'ajyogerako mu hadithi nyingi nga bwe tugenda ozikoonako abaami abamu kibalema okwerabirira abakyala oba okuyisa abakyala obulungi nga bakola livenji mu biba bisobye ku saidi y'abakyala naye Allah subhanahu wataala agamba nti wa ashiruhunna bilmarufi bakyala bammwe muwangaale nabo bulungi mubayise bulungi ne babasobezza agamba nti fa in karihtumuhunna bwe babeera nga balina kye bakoze ne kibabaleetera okubatamwa era temutamwa kutamwa kusembayo mubaddiremu kubanga fa asa an takrahu shaia wahuwa khairu wayajala llahu fihi khairan kathira muyinza okutamwa ekintu naye ate Allah subhanahu wataala n'abeera nti nno akiteekamu ebirungi ebiyitirivu obungi obulungi bwe yabuteekamu ekyo ate mu ekyo gwe n'otamwa omukyala olw'ensobi emu gy'akoze naye nga Allah obulungi bwe yamukuteeramu buyitirivu oluusi otamwa ekintu nga kye kirungi gy'oli oluusi n'oyagala ekintu nga kibi gy'oli Allah yamanyi gwe tomanyi kale wano Allah kyava atulabula tineeba abakoze ensobi atoyangu wakola judgment nti oyo mutadde oyo twawukanye ayinza okubanga Allah ebirungi ebitanneeyoleka gy'oli Allah bye yamukuteeramu nga biyitirivu nabbi sallallahu alaihi wasallam ye ate n'agamba nti la yafuruku muminun mumina omukkiriza ate kino kiri applicable nnyo ku bafumbo omukkiriza omusajja tasaana kutamwa mukkiriza mukyala
mulundi gumolwe ensobye mu yaba akoze yaba akoze na gamba anti fa inkari hamin ha shay'a nti inkari hamin ha khuluqan radiya minha akhar bobe mutunulira omwetegereze bwabiranga oyine empisa embi gyota mwagalamu atali mu empisa nnungi gye wegomba kale ekibi ekirungi kinza kuba kibichonna tekisoboka kuba kibichonna olaba ne shaitwani limuka kalungi nga buhuraira bwe yatutegeza bwe yabba najikwata ne muyigiriza wakiri nti ayatal kursi bosulango ogisome shaitani tekusemberera ne butya munogo wangala naye Allah subhanahu wa ta'ala atugamba wala tansawul fadla bainakum ne wabukubadde mberanga mutabuse bigenze bubi mufunye okukyankalana temwerabiranga good moments ze mwali mubaddeko nazo omukyalo omwami bwaba kunyiziza tewerabira womuyitanga sweetheart honey sweet baby biki byonna n'omwami n'omukyala bwotyo n'omwami bwatyo bwabeeranga omukyala akusobezaako n'akunyiza ate togamba nti eno shaitani abanga shaitani eringeno newerabira ebirungi byali yakoledde oba moments ennungi ze mwali mushyalinze ng'abafumbo omwami n'omukyala mu hadithi nyingi Nabi sallallahu alaihi wasallam yatukubiriza abasajja okubeera nti nno tuyisa bulungi bakyala baffe hadithi emu Nabi sallallahu alaihi wasallam agamba nti khayrukum khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahli nti teri mulungi mumwe nga muntu abeera mulungi ku mukyala we oba bakyala be teri mulungi kummwe nga muntu abeera mulungi ku famire ye nga bwe yali ye Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanabogera ku musajja yeka anti olwo omusajja nabbi gwagambye olw'okubeera nti nno omusajja yaliko obuzibu kirimu bibiri okusinga ya obuzibu obw'okukula obw'okulira amaka buva kuye kubanga yaina okutereezebwa yaina okumega shiwa nti waliwo emirembe aha kati n'agambibwa olw'okuba yatera okusuubirwamu obuzibu naye ate oluusi ennaku zino abamu buva mu bakyala mu ngeri gy'otasobola kale tugamba wonna obuzibu ebuba wewandivudde bw'oba musajja omuntu omusajja omulungi yasinga okuyisa obulungi famire bakyala be baana be bazadde be bonna famire n'ogiyisa bulungi noova eyo ng'oli mulungi n'olyoka olabika mu kifaananyi ekirungi eri abalala ku mulimu n'emikwano n'abalala ate ekyo kyennyini kikyusa okize n'okumukyala era omukyala tajja kuba mulungi nga bbaawe amuyisa bubi kakati mu hadithi endala amuru atunyumiza bin al-ahwas Nabi sallallahu alaihi wasallam mubiramu ebyakaka ebyasinga okakata muhijjatul wida hijje yakasibulizo Nabi sallallahu alaihi wasallam abalana kwatusibula yalamira nyaba kyala nagamba nti istausu bin nisa'i khaira banange ngenda naye abakyala mbayise bulungi banange ngenda abakyala mbayise bulungi nalumiriza nga Allah subhanahu wa ta'ala wabatukwasa ne babi abakubasajja abamu namuyisiza ddala bubi naberanga mukozi nga musibe wakana hivyo nani babigumiinkiriza atugamba nti mubayise bulungi fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah mwabafuna ku ndagaano ya Allah subhanahu wa ta'ala nemufuula nebafuuka halali gye muli mu mbeera yonna na ndagaano ya Allah subhanahu wa ta'ala kale ndagaano ekiramu kya Nabi sallallahu alaihi wasallam kikulu era ngamba nti abasajja tetusaanye kubeera nti no tukiraga jjalira kubanga buvunaanyizibwa maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala naye abamu ate bakitegeera bubi abasajja abamu abeera bize nga kyamanyi kyokka kyasobola okuwa omukyala sente kandi ayinza okubeera shengo omukyala ono dimandi ze ziitidde obungi nawe n'oyagala okole osobole okufirifinga that demand naye obulaba oga nti kangene kola osanga sente wakayo ne zibeetaaga kakati obuvunaanyizibwa awo busukkawo nti omukyala ono bw'amala okubeera nti ye mukyalawo tekisaanidde kubeera nti gw'oleeta sente ate demandi ya nature aginoonye walala kale obukakafu kikakatako ng'omwami okubalansinga obuvunaanyizibwa buno obutuukirize abamu babeera bize nga tasobola kubeera na mukyala mu nsonga za bufumbo kumpi wiiki nnamba oba mwezi naye ng'ebirala abikola ayinza okuba yagenda safari
Obanga aine bintu ngamba wali. Obanga aine bintu byalinda okujja ku boda. Baya akagira ku kati ne babi ku besimu ne babi kuwata. Ate na afuluma agenda akole ki? Ah, ino kubalazi. Ah, Nabi sallallahu alaihi wasallam agamba, wa inna li ahlika alayka haqqan. Ti mu mabanja golina. Abantu bo balina ebbanja bakulina ke ebbanja kale balansinga bawe byawaka nene obuvunanyizibwa obwo obufumbo obw'omusajja n'omukyalo obutuukirize ate obufumbo tetubufuula nnyo siriyasi mulimu abaami nga bwakoma waawaka kyayita ekitiibwa bantu bonna kubuna miwabo mwami akomyewo waliwo yanyumiza katukyali bato ndibo balina taata waabwe yalina bezi kajambiya nga mugagga ku kyalo naye nga bwe bawulira eddoboozi ly'emmotoka bwe wingira weti buli omu n'adduka natula mu ddiiro yekalaga ani oyo ani ali awo naye nga buli omu ayogera kwekweka bw'obaga oli ssemaka ng'eyo embeera gy'olimu nga bw'otuuka awaka bonna badduka sebo werimba obusibwe bukulembeze Nabi sallallahu alaihi wasallam bwakusuubira kuba ekifaananyi tunuulira ekifaananyi ekirungi kya Nabi sallallahu alaihi wasallam yeeyisanga atya ku famire ye Nabi sallallahu alaihi wasallam yali omuntu asinga okubeera bize omuntu alina obubaka okuva eri Katonda buli kiseera olyawo olinda Katonda agenda kuntumira omubaka naye yalinanga obudde bwa famire kuba tunuulira ekifaananyi kya Aisha gwe yawasanga muwala muto nga Aisha byayagala birala akyalimu obuto Nabi sallallahu alaihi wasallam musajja mukulu ate mubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala alina obuvunanyizibwa obunene ne Nabi yakikwasaganyanga Aisha anyumya nti olunaku lumu nali ne Nabi sallallahu alaihi wasallam mu safaari n'ayagala okunsanyusa n'agamba Aisha tuddukemu n'agamba bonna be yali nabo nti mutukulembere obutalaba mukyala we engeri kijja kwetegereza nnyo mukyala we mu mbeera gye yalimu nga yamuzannyo ne bakulembera Nabi n'agamba Aisha yatudduke tulaba asinga sallallahu alaihi wasallam ne basimbuka ne badduka Aisha we yali akyali muto nga afumuka emisinde n'aleka Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi nakkiriza waita wakabanga Nabi n'amubaza Aisha atani sogeja geja n'amugamba tuddemu ne baddamu Nabi sallallahu alaihi wasallam n'adduka n'amusinga n'amugamba hadhihi bitilka Aisha jukira luli lwe twadduka n'onsinga nange ku luno nkusinze kale oyo Nabi sallallahu alaihi wasallam lwaki gw'olowooza nti ssebo oli munene nnyo tosaana nakufuna budde na famire yo beera n'obudde bw'ozannya ne bakyala bo bwera oba mukyalawo beera n'obudde bw'ozannya n'abaana bo baleme kubeera nti nno bakutya wabula teekawo embeera nga ne baba n'ekizibu basobola okubeera nti nno bakikubuulira Aisha nga bwe mbagambye nti Nabbi yamuwasa mwana muto yalinga ye akyayagala emizannyo era ba answaru abase Nabbi sallallahu alaihi wasallam yasenguka okuva emaka okujja e Madina be yasangayo balina bawala waabo abato naye nga Aisha agenda n'amusaba okuzannyako nabo Nabbi n'amugamba genda ozannye Safiya mukyala wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam Nabbi yatambula naye mu kitiibwa kya Nabbi nga bw'okiraba Nabbi wa Katonda kakati n'ayagala okulinnya ensolo engamiya nti mugimanyi mpamvu ekyebagala kyabwe ekyalo by that time means of transport kakati Sofia nga tasobola kulinnya ngamiya nga talina kwalinnyira Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'afukamira n'ateekawo ekisambi kye Sofia n'alinnya ku kisambi kya Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'alinnya engamiya kakati wetowaze yakolanga katebe k'engamiya na mukwano ki ogusinga ogwo gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam kakati gwe ssebo oli wa kitalo ki atasobola kubeera nti nno weeyisa bulungi eri abantu bo olw'ekitiibwa ky'olowooza nti ky'olina sirowooza bw'okirina ekiyinza okunukkiriza ekya mukama waffe Nabbi sallallahu alaihi wasallam tekiriiyo ate bino siye abantu twatubagambe nti Nabbi teyabikolanga mu nkukutu yabikolanga balaba ky'ovola baswaba batunyumisa hadithi ez'enjawulo aliti by'ebintu Nabbi bye yakolanga ebikolwa ebigambo bye yayogeranga zezina hadithi ezatusomera bayinza oga nti babikola bali babiri bokka naye buli we boogera bwe bati omanya nti kyaliyo ne bye baalinga ababiri era nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam ayagala tubiigira bakyala baalitubuuliranga mama Aisha abitubuulira oba Hafsa oba ni bakyala ba Nabbi sallallahu alaihi wasallam kakati raba Nabbi sallallahu alaihi wasallam hadithi ya Muawiya agamba nabuza Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti banja ki omukyala lyalina ku bbaawe Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti antutu'imaha idha ta'imta
teweroza angako wekanoli ya no gama antinzenzi kusomichara ya namanya mulise. Kumulisa. Bobango olide ne mchala omulise. Wataksuha idha kitasaita. Bobanga wegulide choku ambala. Tewegulira weka na utagulira mchala. Gwenola vikabulunji sebo none kane kana. Nengo mchala bambi alimukweye. Na kuzimchiri vice versa. Mchala weba singo mgulia. Echa shirunji. Na imu nae sibo na. Mnumu bora ba noganda ngati ba machinga nenge chizibu msajja ifa koyeka nabi sallallahu alaihi wasallam agamba nti wa ina min a'dhami al-umuri ajra an-nafaqatu ala al-ahli nti teli bintu biri mu mpera Allah zayagala nga okubera nti family yo ojiteeka mu kashi basuze bulungi okusinzira ku busobozi bo balise bulungi bambaze bulungi ekyafa ekirite tujja kiddamu ekyo musajja omugagga Abu Sufyan eyitala bidira mukyala we namulope wa nabi sallallahu alaihi wasallam nabi namugamba nti tola mu mali ye bwaba mukodo otolemu ekikumala kale tugamba nti omusajja beera mulungi eri mukyala wo olaba ne mu bintu ebya bulijjo ebya laavu ofuna mu empeera. Gurachi ya garo mujuza, lava jinonya wala latagwe muharamu. Nabi sallallahu alayhi wa sallam agamba. Ntua inna kalatu nfiku nafakatan, tabtagi biha wajha Allah. Ntibulikowa yo, no spending ngo ya gara kufuna kusima kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ufunamu. Agamba antino, hata lukma tatajalu hafifi ya mraatiki. Olabo kwa tobu kwasi, akamere, no kalisa mchala ono umuteke mere mukamwa. Allah subhanahu wa ta'ala akuwe mpira za sadaka. No mchala buwacho. Nala gabao mkwano. Namulisako. Allah subhanahu wa ta'ala. Nabira antino akuwamu mpira. Aisha angatunyumiza mpira ya Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Bamubuza. Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Yalinga akulachi awaka. Ngabu ganti nkede kumulimu. Nkomi wawaka. Aisha radhiyallahu anha agamba ntikana yakunu fi mihnati ahlihi nabia waka ya yambanga na abantu be milimu na abakolera ke milimu ja waka pake sujona nogama mune no musitu ya ndi muna usani kamere noganti ya kankuyambeko kankumee choto yosigiri mbera yonebe soboka nibo wango sobolo mute rao mkozi te walibu zibu ni yaba mu tasobola mute rao mkozi atita ya gara muya ambako ngamulabanga kugamba oboli ye njini ye mkozi kwa mute rao muyambi uromba mkozi urobanga urobo mkozi ubango muyambi ubango njini go muyambi kakati Aisha ya gamba na biya yamba angabantu baba waka paka ichamu janga waka swala nagenda kusaza abasilamu. Era muhadithi endala Amra angajja kwa Aisha. Aisha bamubuze mpisa za Nabi sallallahu alaihi wasallam azali ngazitia. Ngano balowoza olokuba yali nabi wa Katonda mbwa wakaya yali wa kitalo nyo. Nagama antikana karajuli min rijalikum. Nabi sallallahu alaihi wasallam waka yali ngo musajjo wabulijjo mumwe. Agamba antino illa annahu kana akraman nasi. Nechi yali abasinge kitali kya bulijjo yali mugabi. Ngataju za bawa kabe. Chari yocho na agama ntu asanu nasi kuluka. Ngane mpisa zeza wa guru nyo. Tatu chidja nyawaka. No daba ntu nivaviranga bakwela likirida. Agama ntu wa aliana nasi wa akrama hum. Nga ye muntu ali soft. Guwe gombo kubela na hii. Agama ntu dhahakan basama. Yasekanga na atusimairi ingira. Fena ntulire mirembe nga tuline Nabi sallallahu alaihi wasallam. Echo chechifana nyecha semaka omurungi, bera murungi awaka. Abantu bo baberenga begomba okubera nawe. Chie tusigaze dakika bili okulaika nti program yetu jimaliriza. Omba ombitira awo inshallah. Kakati tuddeko ne kusaidi yomusajja kubanga tutunulide nnyo. Mukazi nga yafunamu yetusose netwagala tunulireko no musajja umusajja na ye afunira wa mukazi inakubera ati omukyala inakubera ati awaka bera mukakamu eribawo bera appreciative kubawo bawo bwaberanga aina omukyala omulala tomufukira kizibu muyambeko okutuukiriza ebbanja lya Allah subhanahu wa ta'ala gwolisa nyuka kuna kulwenkomerero nga Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti mamin rajuli teri musajja abera na mukyala asuka kuomu lam ya'dil bainahuma nate nkanya nkanya wakati wa bakyala be illa ji'a bihi yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'il okujaonga jja kuna kulwenkomerero nga guddo olubege kijja kusanyusa
mukisa nga bawo wajjo kubeera muyambeko okubeera nga atuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe abaana asobola okuba n'abaana ababo n'abatali babo beera musaasizi ate mwenkanya wakati w'abaana bo n'abaana babbaabo beera nga oyagala era ogulumiza abazadde be naye okubeera nti abakyala abamu ajja n'asanga omusajja ne maama we ng'alinga ate mujja wa maama we n'abeera nga akijjanya maama n'abeera nga amunyigiriza gondera bbaawo nsonga ejjo kuyingiza ejjana nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba idha sallatil mar'atu khamsaha omukyala bw'asala eswala ze ttaano eza buli lunaku waswamat shaharaha n'omwezi gwa ramadaani ne gutuuka n'agusiiba okujjo ng'alina ekisonyiwo ekimusonyisa ekyo kirala agamba nti wa taat zaujaha n'agondera ne bbaawe wa hafidhat farjaha n'akuuma n'ensaaze tadkhulu min ayi babi shaat min abwabi ljanna ejjana allah jajji muteerawo amugambe rondako omulimu omulyango gw'oyagala okubeera nti nno oyingira kale netufundikira ne hadithi emu omukyala abakyala abamu nga bwe tugambye ku baami n'abakyala abamu ebirala babyagala obuvunaanyizibwa omu buyinza obubagondera naye ng'ate ensonga z'obufumbo tazituukiriza omwami bw'ajja gy'ali mu nsonga z'obufumbo olwo lwatandika nakoowa saagala kumanya nkugamba nabbi sallallahu alaihi wasallam atutegeeza mu hadithi ejjibwa kwa Abu Hurayra kubanga mujja kukozesa babbaabammwe ensobi nga labo obwetaavu bwa bulijjo bagenda obumalira mu haramu waliyadhu billah ate nga baami bammwe nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba idha daa arrajulu mraatahu ila firashihi nti omusajja yenna omufumbo bwayita mukyala we okujja mu nsonga zaabwe ez'obufumbo fa abat omukyala n'agaana nga talina nsonga nabbi sallallahu alaihi wasallam era bw'aba n'ensonga annyonnyole omwami bategeeragane naye agamba bw'agaana fabaata ghadubaana alaiha omusajja n'asula ng'anyigidde omukyala olw'ekikolwa ekyo nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba la'anatha almalaikatu hatta tusbih malaika zisula zimukolimira paka ku makya hadithi ntuufu eri mu Bukhari ne Muslim kale insha allah omusomo gwaffe oguddako tujja kutandikiraawo tubbinkire mu mpisa zaawaka empisa z'obufumbo n'obukodyo omuntu bw'alina okukozesa okubeera ng'akwasaganya ensonga z'amaka kale ntumidde bakyala bange bonna ne famire yange ne mikwano gyange mbagamba bannange amaka amalungi ge maka agalina emirembe okwatagana n'essanyu olubeerera hatha wasalli llahuma ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.